Bwetusokera mu ssaza bw'ekula saba minisita wa Uganda Robin Nabbanja ayise olukiiko lw'abakugu olw'amangu okusalawo ekiddako oluvannyuma lw'omuggalo ogwatekebwa ku disitulikiti ye Mubende ne Kasanda okuggwako leero okwewala okusaasaanya ekirwadde Kyebola. Ensonda zitegeeza nti ensinkano y'olwaleero y'egenda okusinzirwako okuyimiriza omuggalo guno oba okugulekawo naddala mu kiseera kino nga minisitule y'ebyobulamu yaakamala okukakasa nti ekirwadde Kyebola kyenkana bakituulidde ddala ku nfeete. Memba ku lukiiko kukakiika akalwanyisa ekirwadde Kyebola ak'eggwanga atayagadde kwatuukirizibwa akayitibwa National Task Force oluvannyuma lw'ensinkano eyo agambye nti omukulembeze w'eggwanga akyali ebweru w'eggwanga yalindiriddwa alagire ekiddako. Omubaka wa gavumenti mu disitulikiti ye Mubende Rosemary Byabashaija yakubirizza bannamubende obutejja ku muggalo okutuusa nga bamaze okufuna eva mu minisitule y'ebyobulamu. Naye tugumiikirize tulinde tulabe gavumenti kyenaayogera tuleme genda mu maaso okukola kintu kyonna kubanga pulezidenti w'anaaba yayogera luli ekitegeeza ekyo kikyaliwo okutuusa w'anaayogera omulundi omulala baleme kulowooza nti ennaku 21 we ziweddewo balina okukola kye baagala. Tugumiikirize tulinde eddoboozi lya mukama waffe ky'anaagamba kye tujja okutambula nakyo abantu baleme kukola bye baagala kubanga ennaku 21 ziweddewo kubanga abantu b'Emubende bagezezzaako okugumira omugalo n'okuimplimentinga amateeka ga president naga ag'ebyobulamu era ky'ova olaba nti Mubende tutuuse we tutuuse. Amala leero okuva ebwekula abaka ba paalamenti abava Mubende bakaaye tebaagala kubongera ku muggalo gw'Ebola. Omusasi waffe Sebufu baana ba Kintu kagatuwe. Ababaka mu paalamenti abava ebuwekula babuusa enswa ku ky'okwongezaayo omuggalo ogwateekebwa ku disitulikiti ebbiri eye Mubende ne Kasanda nga bagamba nti n'abantu bali mu mbeera mbi nnyo ddala so nga n'obulwadde bw'Ebola obwateekesawo omuggalo buweddewo mu kitundu kino. Bano bakulembeddwamu Museveni William Zindoli ng'ono ye mubaka mu paalamenti owa buwekula South ategeezezza nti ye tagenda kugumiikiriza yadde akatono bwe kati okulaba nga disitulikiti eno ye Mubende eyongezebwako omuggalo gwebaddeko mu kiseera kino. Ono annyonnyodde nti abantu bali mu mbeera mbi nnyo tebalina kyakulya nga bagenda okusaba emmere endala okubongerako baagaana okugibawa nga mu kiseera kino bali mu kubonaabona n'okuligitibwa emigga egy'omuggalo. Ekintu kyagambye nti lockdown tekyasaana kubanga bakoze kyonna ekisoboka ng'ababaka mu paalamenti okulaba nga balwanyisa obulwadde bw'Ebola obumalawo mu kitundu kino. Ono annyonnyodde nti kirabika nga waliwo ekkobaana ery'okwagala okukola okufuna ensimbi era n'ategeeza nga bw'agenda okuwandiikira omukubiriza w'olukiiko olukulu lwa paalamenti wamu ne minisitule y'ebyensimbi okulanga bayimiriza ensimbi zino ze baayisa ng'ababaka ba paalamenti nti kubanga kirabika minisitule y'ebyobulamu ze yeesunga okugyayo olwo n'eryokweyongezaayo omuggalo. Wabula ekiriwo kati lockdown gye tulaba ekola ki eremeddewo njagala bategeeza binono oluvannyuma lw'okulwanyisa obulwadde ne buba nga bukendedde mbagamba titwetaaga lockdown era ffe ng'ababaka ababadde bawagira minisitule ababadde asiibasiima nga lockdown eno nga tuli mu lockdown era nga tulwanyisa obulwadde twagala mutegeeza nze nga nze Museveni William Ndoli omubaka wa Cross House njagala mutegeeza ti singa bongezayo lockdown abantu ababadde bamuwagira ababadde batambula naye ababadde bakola buli kimu kyayagala tambalaamu kinajjukirwa ndi gye buvuddeko minisita y'ebyobulamu Dr. Jane Luther Aceng bwe yali e Mubende yategeeza nti omuggalo ku disitulikiti zino eye Mubende ne Kasanda gukyaliwo nti era balina okusooka okubala ennaku 21 okuva lwe baasembayo okufuna omulwadde w'ekirwadde kino eky'Ebola. Bwetuva ebwekula ebuddu omwepisikoopi w'essaza ly'e Masaka kitaffe Severus Jumba azzeemu okusaba Nnabuddu bongere okukuuma obutonde bw'ensi nga bayambako abavuddeyo okukunganya obucupa bwa pulasitiiki okubukolamu ebintu eby'omugaso. Omusasi waffe Thomson Kayinja akatuwa gaffe ebuddu. Okuwanjagira Bannabuddu bw'ati omwepisikoopi w'essaza ly'e Masaka Bishop Severus Jumba akukoze bw'abadde yaakamala okulambula ekkolero erya Ecobricks nga lino lisangibwa Kasijjagirwa Kigamba mu kibuga Masaka ng'ekkolero lino
lichusa chusa nokusanu sobu chupa bwa plastic obubera bulondedwa kasasiro nebukolebwamu ebintu ebirala ebyomugaso gamba ngo obujjo tiles pavers emeza pamba ebizimbisibwa n'ebirala nasanyuka nnyo okulaba ng'ekkolero lino liwadde abakyala n'abaliko obulemu emirimu nakubiriza bannamasaka okwongera okukunganya obucupa buno bwa plastic mu bungi babutwalire ekkolero lino ate bafunemu ssente. Kyenkubiriza bannamasaka mwenna gye muli mwongere okubukunganya ate ne bannaffe bano ababukolako tubayambe tubukunganye nga bwanjawulo mu luzungu kye bayita sorted, obwa blue nga buli bwokka, obwa green buli bwokka. Omwogezi w'ekkolero lino erya Ecobricks Daniel Kayemba ayogedde ku kusomoza okunene kubasanga omuli emisolo eminene gavumenti gyejja ku byuma bye bakozesa gyagamenti gisinga n'ensimbi ezigula ebyuma bino bwatyo n'asaba gavumenti nabe bagyeko emisolo emisaamusaamu oba okugibasonyiira ddala nga bwekola ku bamusigansimbi abava ebweru. Omwepiskopi Silverius Jumba mukulambula ekkolero lino abadde ne pastor coordinator w'essaza ly'e Masaka Father James Sendege era ng'omusumba asanze ttaani ne ttaani z'obucupa bwa plastic obutuumiddwa mu ntuumu nga bubeera bukuŋŋaanyiziddwa okuva mu kasasiro naddala mu kibuga Masaka nga bulinze okusaanuusibwa. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Nga tukyali ebuddu eyo, omwami wa Kabaka atwala essaza Buddu Pooki na Jodi Muleke abuulirira abazadde bonna banyiikirira okusimba emmwanyi bwe banaayinza okuwerera abaana mu nsi enejjudde okuvuganya. Sozi Sekimpirwazi Kagatuwe. Oweekitiibwa Jodi Muleke asinzidde ku ssomero lya New Standard Primary School eriri ku kyalo kye Kaleegero mu luka gw'ekikenene mu ggombolola Kiseka mu disitulikiti e Lwengo bw'abadde omugenyi omukulu n'ategeeza nti mu kiseera kino kiyinza okuyamba abazadde okusobola okusomesa abaana baabwe kwe kulima ennyo emmwanyi kati no kijja kubayamba nnyo okusomesa abaana baabwe okubaako wabatuusizza. Pooki no Jodi Muleke era akalaatidde abazadde n'okwongera okuteeka amaanyi mu kulunda nga nakyo kiyinza okubayambako ti ekiseera emmwanyi webeera nga ate nnabakwengera ate basobole okutunda ebiba abalunze ne basobole okutwala abaana mu masomero ne basobole okusoma kuba kino ekiseera ky'abaana kusoma ng'era omuntu anabatasomye mu maaso eyo ayinza okusanga obuzibu obw'amaanyi. Tewali muzadde asobola kugamba ataera ssente zitwala mwana ku ssomero lino ery'ekikenene New Standard kubanga ssente ensaamusaamu otunda entebe z'emmwanyi bbiri omwana najja n'asoma gw'atannaba kulima mmwanyi otuswaza era otusoomooza. Awo nno mulime emmwanyi beera n'enkoko etambula mu luggya beerayo n'akabuzi osobole okuweerera omwana wo. Ye omutandisi w'essomero lino era New Standard Primary School John Male agambye nti omwaka guno basanze okusomozebwa okutagambika ng'okuva ekirwadde kya COVID-19 bwe kyayita ennyo mu bantu kyaleka kibasiiza obwavu obutagambika ng'era okumalako olusomero luno omwaka guno agambye nti kubadde kuluma n'ogw'engulu kubanga ebintu ebibadde byawo nga bazadde tebalina bulungi na nsimbi kyokka ne yeebaza nnyo abazadde abafudde ennyo okuweerera abaana baabwe mu kaseera kano akakanayo kyani. Ku lwa CBS FM leediyo y'obujjajja nze Sozi Sekimpirwazi wano mu kikenene e Lwengo. Bwe tukomawo wano mu ssaza Kyaddondo abakulembeze mu ggombolola ya Makindye Ssaabagabo beeweza okwekalakaasa singa minisitule y'ebyentambula n'enguudo tekole ku mukoka n'amataba aganjala mu kitundu kye Batabata okumpi ne Namasuba ku luguudo lw'Entebe. Bakulembeddwa Kansala Sempijje Manuel nga yatwala ebyenguudo ku lukiiko lwa Masajja Division mu ggombolola ya Ssaabagabo Makindye ne bategeeza nti omulimu gw'okuddaabiriza oluguudo lw'Entebe gunaatera okukomekkerezebwa naye ng'ekitundu kya Batabata awanjala amazzi ne gasannyalaza emirimu ng'enkuba etonnye tewannakolebwa. Wano kubatabata awafuse ekizibu ennyo water flooding indicator zonna ziraga nti oluguudo balabika bali mu final touches naye nga cross bridge tebagikoze. Era njagala kutegeeza bannayuganda abampuliriza tesinga minister tojja bintu bino kukolebwa nga bwe tubimanyi bwe biteekeddwa okukolebwa so oluguudo tujja kuluyimiriramu wakati ng'abakulembeze oba terukola luleme okukola olunaku lulamba okulaba nti ensonga zikolebwa mu Walakira Faizo kamera mani atwala ebyobusobozi ku lukiiko lwa Makindye Municipal Council agambye nti buli nkuba lw'etonnya abantu bafiirwa emmaali yaabwe olw'amazzi agakulukuta ne guunuuna amaduuka n'ennyumba z'abantu.
amazzi gakulukuta mangi, buli lwe gajja ne gasanga oluguudo lwa Ntebe Road tegasobola kuluyitamu, ne kiviirako okufulaadinga ne gayingirira amayumba g'abantu. Abantu bafiiriddwa bya nsusso, abalunzi bafiiriddwa enkoko buli nkuba lwetonnya, kati tuli mu sizoni eno abalunzi babadde bategese. Abo ab'amaduuka tetukyabala, abaali bazimbye amayumba ag'abapangisa olwaleero tegakyalimu bantu, abantu baagasengukamu baagalekera mazzi. Ensonga eno yatuuse ne mu lukiiko lw'eggwanga olukulu, mbaka akiikirira Kalungu East Joseph Jones Agasewungu bwe yamulugunyizza ku mbeera y'oluguudo olwo, bw'etyo Paalamenti n'eragira Minisitule y'ebyentambula n'enguudo eddemu eryo etegereze. Bwe tuddako e Buddu, omuze gw'ababbi okusima amayumba oguze mu disitulikiti y'e Bukomansimbi gweraliikiriza abatuuze. Era kakano balaajanidde poliisi eddemu ekola ebikwekweto mu matumbi Budde ekwate bonna abatambula nga tebalina kigendererwa. Omusasi waffe Mbaraka Sebufu Junior y'abirina. Mu bbanga lya ssabbiiti emu, pikipiki ssatu ze zaatwaliddwa ababbi nga basima kwossa okubomola ebisenge by'amayumba olutuuka munda ne beggulira. Abatuuze mu magombolola nga Bigasa, Butenga, Kigangazzi, Bukango n'ewalala bagambye nti bwe gwatuuse mu kiseera kino ng'enkuba efudde mba ate ne gujabagira, anti ababbi banguyizibwa okusima olw'okubanga ettaka ligonda olwo olutuuka munda ne beekola ekigenyi. Kakati abatuuze balina okutya kwa mirundi ebiri, ng'ekisooka ennyumba zaabwe zisigala mu bbanga nga zinafuye olw'okusimibwa, ng'ate era n'ebintu byabwe gamba nga pikipiki kosa ebirime ng'ebijanjalo n'emmwanyi byonna bitwalibwa. Era bagamba byababbi bakozesa n'ejjoogo, anti ekidduka kye basanga munda kwe batikka omunyago gwabwe. Basabye poliisi kosa ab'ebyokwerinda ku byalo obutabuliza matu ku ttaka basulenga balawuna ekitali ekyo abatuuze bakwekolamu omulimu okulasibya SFM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebufu Junior, ndi Bukomansimbi. Ate getuje kochi abatuuze ku kyalo Nsimbo mu ggombolola ye ddwaniro mu disitulikiti y'e Rakai bawanjaza oluvannyuma lw'okuddamu okulumbibwa eggana ly'enkima ezisaanyizaawo emisiri gy'emmere yaabwe, era beeraliikivu nti ekitundu kyandirumbibwa enjala kijyankondwe. Abatuuze bagamba nti guno omulundi gwa kusatu mu ssabbiiti emu ng'enkima ezo zibazinda, bagezezzaako okukozesa embwa okuziyiga naye kaweefube akyagudde butaka. Nze Kalaveri Kyambadde, mutabani wa muzeeyi Nabeera Mukato. Naye nga mu zooni yaffe ey'omuddwaniro tulumbiddwa enkima naddala sayidi eno ku Nsimbo gye tusalagana n'e Rwanda, naye nga zirabika okuba nga ziva zaavudde Rwanda eyo mu Kamuzinga ne zijja eno mu zooni y'Ensimbo ddwaniro. Naye tubadde tusaba gavumenti etuyambe, enkima mpitirivu eno yonna mu Balekisi wanoone wa muzeeyi leewo ku Luwengo, enkima mpitirivu. Sentewe kyalo Nsimbo Tujineyo Francis agambye nti ebituuse basobeddwa era nga beebuuza ekyokkola tebakiraba. Ekibinja ky'enkima kigenda kumalawo emmere yaffe kubanga zazze situlina ddagala, tugiigisa mbwa n'embwa tezikyabeerawo, kati situmanyi kye tugenda kukola wazira oba gavumenti esobola otuyamba yalibadde etuyambako ku nsonga eyo. Amalala okuva e Buddu, abatuuze mu kibuga Lukaya mu disitulikiti y'e Kalungu bajjumbidde mbungi enteekateeka ez'okusonda ensimbi ez'okumaliriza ennyumba z'abasawo ku ddwaliro lya gavumenti ery'e Bulakati, era basonze ensimbi eziwera. Nsubuga Muzaffaru y'abirina. Bannalukaya bano n'abaagaliza Lukaya ebirungi basinzidde ku Nana Hoteri ku kijjiro ekyatuumiddwa Mayor's Dinner, kigendereddwamu okusonda ensimbi ez'okumaliriza ennyumba z'abasawo ku ddwaliro lya gavumenti ery'e Bulakati, nga mu nteekateeka eno bannalukaya abawerako baguze kaadi n'okuwaayo ensimbi enkalu, ate bo abakyayina abalimu omuceere mu Lwera bawaddeyo eminwe gy'amabaati 10 egigenda okusereka ennyumba zino, ate bo abadde abocu nabo nga bakolera mu kitundu kino eky'omu Lwera bawaddeyo omusenyu gonna okugenda okukozesebwa mu kumaliriza ennyumba zino, ne bawaayo n'emitwalo 50 mu mpeke nga ne Haji Ismail Lyazi eyasooka okuba omukulembeze w'ekibuga kino eky'e Lukaya awaddeyo 50 n'abalala. Era amyuka ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Ssaalongo Gerard Kigundu atendereza omulimu amakula ogukolebwa Rotary Club ey'e Lukaya mu kutumbula ebyobulamu.
mu kitundu kino ekyerukaya. Charles Tamale omukulembeze w'ekibuga kino ekyerukaya yeebazizza ebitongole ebyenjawulo ebibayambyeko mu nteekateeka eno omuli ne leediyo y'obujjajja Kavumbeza Mikutu eyakkiriza okulanga omukolo guno ku bwereere. Ono n'ategeeza nti we batuuse ennyumba z'abasawo zino ez'ebbula kati bagenda kuzimaliriza. Kyokka Mmeeya Charles Tamale mwennyamivu olw'abatuuze abamu naddala ekirinnya ne Nabisoga abaagaana okuwaayo ebitundu byabwe Town Council eyiseemu amakubo. Ssebo minisita akkiriza nkuloopera abatuuze b'ab'omu kirinnya twagenda okutemayo oluguudo ne bagaana. Baagala 226 nkomewo bambuuze wakola ki ng'ate bagaanye okutema oluguudo era sente tukyazikumye ku akawunti naye nga n'engeri gye nsula Nabisoga kangende ndutema Nabisoga nayo ne bagaana. Mbasaba mukkirize wabaawo enkulaakulana ejja kunyiga mwaka tono naye gwe ogenda okusinga okufunamu kubanga oluguudo be lunaakwata ku polotiyo ejja kulinnya ebbeeyi. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsobugamuza Faaru Ekalungu mu Buddu. Bannaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mwebale nnyo okuwuliriza.